olu lugende guru amakubo gana age bunyoro gano ge bayita oil roads oyinzo okulaba incompetence ya kajina ne ba engineer bakola makubo ago road signs sirabanga ko mvuze ka moto ka makubo aga region yene sirabanga ko engineer akole kubo nga ateka ko road sign na road sign ne weberanga ham sign nevera ku hampu wa guru ovuge ovuga oyagaragenda kubanga tufenda tukimanyi ntu oba olaba sign oba olina okubeeranga bakulekerawo meters ezo breaking o slowing down obuukeki ham oba ekiriwo kyonna naye bano kajina bo bakimanya nti hampu ebeera waggulu ku gundi sign ebeera waggulu ku hampu ekyo kimama kibeera kyani bannaye muddemu nti kyakajina. Bwe kityo ekibiina kya NEED nga kiyita musabawandiisi waakyo Umar Odol nga kiraga obwennyamivu olw'obubenje obususse okutugumbula bannansi ensangi zino ng'obuzibu babutadde ku kitongole ekikozi ky'enguudo wano mu ggwanga. Express highway kati eyafuse akatiro kennyininnyini. Ffe tulowooza nti no ensi eyalibadde singa ensi eno ebadde erimu abakulembeze twalibadde tuteekawo investigation. Uche chili ku express highway. Na udoduli nganga po tuli tututu. Olusi tuloza nti oba polisi na oba biba weko vani. Wogenda kurugudoro. Katibuli obuli hafuka kurugudoro akimanyi. Wobera ku traffic lights. Traffic lights zibateka ozo na zilinga zibatekira wa ababi. Ababi wabera ku traffic lights. Woyimi ila buote nga ababi bakusarako. Atenga maso wali mita zinga chikumi. Nga patre parking au. Ekitegeeza nti no woyimirira wano ku traffic light ababi nga bakusalako woovuga direct nga traffic ekukiika mmaaso. Bano bagamba nti obuzibu obulala bwe buli bw'enguzi obufumbekedde mu ggwanga nga muno mulimu n'okukola enguudo enfunda ezitaliiko muntu w'asimba mmotoka singa aba afunye obuzibu. Erugazi okutuuka ekakira oba magamaga eiganga kangambe iganga. Accident ezisinga okukolebwa mu kitundu ekyo ziva lole z'ebikajjo ezipaakinze ng'abantu bazikozesa bazitomedde. Era accident almost 90% za accident ezibeerawo zibeera nti motoka abantu zitomedde gundi motoka zipaakinze. Emotoka ziveeri ne zifa ne zipaakinga ku kkubo olw'okuba abaakola amakubo baakola amakubo nga mafunda nnyo. Tebagala compensating abantu balinganga bebagambye nti mukole ekkubo eriyitamu emmese zokka. Aba NEED basabye ekitongole kya poliisi okuvaayo n'alipoota entongole erage ekiviirako obubenje bw'oku nguudo mu ggwanga. Waliwo accident 83 ne tufiirwamu abantu nga 5. So w'otunuulira lipooti zino zonna kintu kimu kyokka poliisi kyevaayo netugamba nti kyekikoze eki ekireetedde abantu bafe okufa. Bagamba ne batugamba reckless driving okuvugisa kimamu. Tebatubuulira ebintu biri ebirala ebireetera either woba olese ekimama kiki ekirala ekireese eri. Bano bagamba kyennyamiza enguudo za Uganda mu bitundu ebimu obutabaako bupande obulaga oba waliwo ebisolo ebisalirawo ekyongedde obubenje okweyongera. Bw'oba ova Hoima holiday ebeera ya nte. Ente ze zisinga okukola ki? Naye ova Hoima n'otuuka ekibuga n'otuuka e Kampala ne tolabye sayini nti wano ente zisalawo eno game park eno ki? Nze kenyini kamwa kogera mwako guwedde oba guli natomerawo ente. Ovuga abantu ente bakola ki? Bali mukuzayira mukubu. Tewali sayi nti wano ente zikola ki? Ziyita oba zisalawo. Nze kenyini nze kamwa kogera ente nazikola ki? Nakitomerako. Ekyo kimama tekibeera kyange kibeera kyakajina.